abaleta ebintu okuva waweru abakago musumulula ebintu by'abantu. Eiza abaana be muleka ku sitoowa be babisumulula oba mmwe. Omuntu akutikka ebintu okuva wabweru ng'amaze obbikuba ebifaananyi oba ng'omuweereza ebifaananyi nga bifaanana agenda otuuka wano ng'ebintu ebimu tebiriimu. Ebintu ebyo birina ebigere bitambula oba mmwe. Sigenda kwogera muntu n'omu kuba na kompani y'abantu ng'aba. Tutereze bizinensi. Tereza bizinensi ng'oleeta ebintu okuva wabweru musumulula ebintu by'abantu. Mujjamu pafyumu zaabwe, mujjamu amasaawa gaabwe, mujjamu engatto zaabwe. Abaana be muleka ku sitoowa babisumulula oba mmwe. Bizinensi egenda kufa. Onagira nga mugamba mbu Ali simanyi okuba bizinensi z'abandi mbwoyina omutima omubi. Bwe nzija nu sina bizinensi ya muntu gye mbanjogedde. Njogera kompani omuntu gy'aba mpadde. Ate mukumpa kompani baba mpadde n'erinnya lya bizinensi. Naye nze si kyekigendererwa kyange. Njatereeza omulimu. Tubenga ffenna tutambulira wamu. Omuntu akutisa ebintu wabweru. Ate mutuukana ku kugundi ku sitoowa ate mbisumula. Sente bw'oba olaba nga tezimala, lwaki toyogera sente ezimala ezireeta ebintu ebyo dani obikwatamu. Teri muntu aleeta bintu nga tabyagala. Ate mubikwatamu ne mubibba. Bakutisa ebintu okuva wabweru. Ate otuuse wano ebintu obisumuludde. Eyo ye bizinensi we mugitambuza, n'omuntu bwe mukyagala. Lwaki wakola bizinensi eyo nga weetegese? Omuntu asindise essaawa ze ennungi azipaaka ez'emitu, agatukana asindise essaawa ttaano nga zire essaawa nnya. Engatto asindise peya mukaaga nga zire engatto peya nnya. Engoye muzitwala. Buli kintu mukitwala. Lwaki abaleeta ebintu wano muli baluvu? Lwaki muli babbi? Mwe abakago abatikka ebintu musumulula ebitereke by'abantu. Tutereze bizinensi. Nze sirina muntu n'omu gwe nnwanyisa. Naye omuntu wajjana ngamba nti Ali nange kennyini. Natumye engatto, ne muwa engatto, nze namutumya ebifaananyi buli kimu, yaleeta ndala. Nendo tani kumweza message andika ku blue tick. Ate mwina omuze gwo kuleka omuntu ku blue tick. Bakulemera ke nyongo mu blocking. Temu mambira. Oli anambukira. Nja kuleta company yo kubanga ne screenshot nzilina. Ne yesi che kigendererwa kyange. Nja gatereze business. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbajukiza abakaima fashions ku Trollroad a maso galuka plastic. Biba nyambaza engoye okulaba nga nfaanana bweti engatto ekikumba. Nammwe abakyala abatalina, nammwe abaami abatalina maanyi ga kisajja, Bakaima Fashions we bali awo. Nammwe abakyala bannabuka. Mbagaiza byo munjagaiza naye n'omukyala oyo.